Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Kale, katugenda mu Endobeso FM ku lwaleero. Hello. Wangambye kubireko. Nze mukunja wa BTFM mu Endobeso. Kati nnamu ku buzibu. Natwala mukyala wange mu ddwaliro okuzaala. Nengenda nga bumanyi musajja toyinza bbeera awo. Nengenda ate njira akasente. Yazaala bulungi. Naye ate nina okuddayo mu ddwaliro nga taliyo. Bataliyo? Gataliyo. Ngalazeewa. Nembuuza abasawo. Ne bangamba waliwo amututte wano ne bampa n'ennamba ye. Naye ate ye bwe mukubira angamba ali waabwe. Njagala ddala kumanya ali waabwe. Kuba saabitegedde. Omukyala yaani? Ye Patricia. Esebo. Kati eno ennamba gye wampeereza yaani? Ennamba eyo? Yoyo gye bambadde mu ddwaliro. Kati wategedde amannya ge? Naye nategeddeko bwe Adamu. Kale beerako ku ssimu. Kale sebo. Ye Adamu. Kale sebo. Sebo. Atavuddeko. Kati kansooka ono nja kumukubira. Hello. Sebo. Alright, sebo. Obadde weebase? Akuba kabadde katono. Enkuba yebadde etonnya naye ekedde. Sebo. Wasota sebo? Wasota sebo. Munaani? Ononjukira naani nga mpulira nga ataliye? Ono Adamu? Sebo. Omulwadde ali atya? Omulwadde ajjeterera mpolampola. Patricia yazadde? Yazadde sebo. Bambi akaana mukakulike. Weewale kutusabira sebo. Kati ebyokulya bye bimusanzeewa? Ebyokulya ereso bimusanga wabeera. Osobola bimusanga ewaka. Wabeera? Sebo. Tolinaye kati? Sirinaye kati. Oba mbisindike ku simu yo? Nakyo kisoboka sebo. Anti kakati gwono mugambe ani abikuwadde? Nze njamuwe ennamba ng'ajja kukubira. Yazadde bangambye yazadde balongo. Yazadde kamu kawala sebo. Kawala. Mwakatumye erinnya ki? Erinnya tugenda katuuma tunadifa. Ngamba ery'ekika lyo teribula. Kubanga ery'ekizungu lyo kagira naye ery'ekika. Ery'ekika Kanantambi.
Nantambi. Lwaki mwalonze eryo erinnya ekkadde? Mumutuume erya nnyoko. Omukyalo muwulidde nze mukunja wa biti mu ndobeso nze kubidde. Mukunja oyo mwana si wange fete tutuuma Nantambi. Si wange oyo. Afadhali fete tujja mufiirwa mpozi nga nsejjira nnyonyi. Fete tutuuma Nantambi. Abaye. Ayinza okuba yamubudde mujjajja wakwata empolo manyi ebintu bino si byakupapa nnyo. Petuma Nantambi. Olinda muko. Oli ku Bet FM ekiyita ky'omuziki singa mugeji gunya amutumbalanguzi ne nakachwa. Nga bw'oyogedde. Tuvudde mu ndibeso yafuna ko mugiwulidde bannange. Omwana we oba. Ali ku line. Ono musajja wanga bulijjo basooka kwabula zikusooka abeera na mama okota. Musajja omuwulidde. Omuwuliza w'endoleso. Omusajja muwulidde oyo naye. Nkyemmunanyamu ayogera bubi. Wata ageze n'agamba omusajja ndi erinnya mwesennyoko. Oyo muntu kyo ne waba mwannyinaze mumujjako. Liriyani ekatane mu saluni ye kwali taata kuwuliriza. Kale munnange. Anji? Halo. Sebo. Ono ekikonyego ekisule. Omuwulidde. Mwana wange. Bannange kitundu ekikazi kibeera kiti atutteyo mulala. Najjayo mulala bannange kati naye omusajja bannagenda mu busungu yandibire kasi ategedde abireko oli abeerera nze mu lugo Emani Kijumbako kyo mugomola e Rwanda. Yesebo. Tajja kasi tategedde bulungi taddamu kuweereza bya nakawere abyeriire nze mu lugo Ema. Kale babyeriire. Wanji? Nabale kuweereza. Nalo wagali Rukonda. Akati omusajja akimanye omukyala abadde abaagala abantu babiri. Tusooke twebuuze omwami ye kakasona aweereza omulamwa nti atambula bulungi olugendo nga teyekakasa nga towakana nga tapaana tuuka